tusima katonda olwe tuntu olwe misana ya lero amina katwebase kitaffe omuyiza bintu byonna tukwebase olwe misana ya lero oli katonda tukunganiza mu kifo kino olwe kigendererwa oyogere ebigambo byobulamu otutwale mu maaso omwaka guno bbiri abi guguno tuli kumpi kunaku ezisembayo mu mwezi kyetuva tusaba ekiso ekyenjawulo mu linnya lya Yesu. Wano waliwo abakasi abaafudde mu byalo ebyenjawulo mu bibuga ebyenjawulo bazze kunoonya ggwe, nsaba oyogerebwa munaffe emisana gya leero Mukama otuzuukuse ng'omutwe gw'olukuŋŋaana nga bwe lugamba. Mukama tuve mu tulo mu nsonda zonna ez'obulamu bwaffe tusobole okutambula ku nsi kuno nga tuwangula. Erinnya lyo nalyo liweebwe ekitiibwa mu Kristo Yesu tusabye. Amina. Nimutuwaleka Bayibuli yo waggulu ngirabe, Bayibuli waggulu mama, Bayibuli waggulu tata, Bayibuli. Katugende mu kigambo. Omutwe gw'olukuŋŋaana lwaffe guli ku kuzuukuka. Amina. Gukole otya? Yenya kuyaleko omugaati gundi okulina okuzuukuka omwaka guno. Kubanga weebase nnyo. Kamaffe yeebasibwe. Kale tusome ekyawandiikibwa kyaffe. The backing scripture of our theme. Abefeso sura 5. N'olunyiriri 14. Kyava ayogera nti zuukuka gwe yeebase. Osuukire mu bafu Kristo anaakwakira. Awo nawo kwatawo. Tuko ogende mu Isaya sura eya 5:2. Bayibuli egamba nti zuukuka, zuukuka, yambala amaanyi go gwe Sayuuni, yambala ebyambalo byo eby'obuyonjo gwe Yerusaalemu, ekibuga ekitukuvu, kubanga okuva leero temukyayingiranga mugwe leero nate atali mukomole n'atali mulongoofu. Wenkunku muleke enfuufu, olokoka otuule wansi gwe Yerusaalemu, gwesumulule enjegere z'omulago gwo gw'omuwala wa Sayuuni eyanyagibwa. Kubanga bwati bwagamba bwati bwayogera Mukama nti watundirwa bwereere era olinunulibwa awatali ffeeza. Kubanga bwati bwayogera Mukama Katonda nti olubereberye abantu bange baserengete Misiri okutuula eyo omwasuuli n'abajooga n'abalaganga n'abalanganga obwereere. Mukama waffe yeebazibwe. Omuntu yenna bw'ajja gy'oli n'akugamba nti zuukuka, ekitegeeza bwateekwa okuba nga waliwo ekiraga nti weebase.
kujirika tochakulaki tochajibulira era baba bavuma nga nawe obula okwongereza akagambo kama feye basi baba bayokwogera kubalokole bambi abalokole embiwulira kuki bubulizi naye mu linnya lya Yesu. Wiikendo ya kuzunguka, omwaka guno gwa kuzunguka, omwezi guno gwa kuzunguka, bbiri abiri gwa kuzunguka, nga bw'oba ozuukusa, omuntu nga yaakazunguka mu tulo, aba n'amaanyi kubanga aba awunda kuti. Kamaffe yeebazi, aba akola ki? Ebintu bwe byebaka n'ennimiro z'olima zikola zitya? Okimanyi enkuba n'etonda ku kyalo kiri ate ekyawa ne gy'olimye n'etatuuka. Kama yeebazibwe? Yeebazibwe? Naye mu linnya lya Yesu, Katonda bwe bwazo, anaakuzunkusa buli kimu ekikyo kyakuzunkusa. Kubanga omuntu ow'omwoyo yaawanirira obwaki? Ow'omwoyo bw'azunkuka. Nga tukyalinga bw'obadde. Nundi obulokole tebukutama, obulokole buwooma. Zunkuka bulokole. Oba butama abalala bwe tebukutama. Abalala batonda be bakusigamu, be bakusiga, beyongera okunyweza n'okukola, bamalira mu nsaba. Leka nkubuulire. Omulembe gwe tulimu kati atalo kose, asamira. Naye ka kusamize muzibu nnyo. Naye nga bannaye mu butuukuvu n'obutuukirivu bwa Katonda nga weebaka
bintu bikolanga bokozi otya omusajja oli kugamba nti ngwengo omugamba nwa kama yeebasibwe ate nawe omugamba nzuukuke nidda bwe weetaaga okuzuukuka mukutya katonda amina nze nali mukazi nga nayefumbirwa omusajja nga poli my husband is so nice.
kyaki abamu ensigo zosa zigenda kukola bwensi kyo Katonda